Olugendo lw'okulinnya olusozi lw'enzooli nga luno lwe lusinga obuwanvu mu nsozi eziri mu Uganda kuba kunyumirwa na kwerabira ku butonde obutali bwa bulijjo kyokka ng'okulumalayo okutuuka ku ntikko yaalwo kikutwalira ennaku ennungi ttaano. Oli bulungi? Okusobola okulinnya olusozi luno weetaaga engatta engumu ennyo ne stocks ez'amaanyi olw'omuziro oguli waggulu nga guno bw'ogulinnyamu gukutuuka mu mavivi ate nga guba gukaluba nnyo. Engatto bwe zitaba na malobo ziseererako ate nga bw'oga oyinza obutadda. Kyebava baziwagikako soola ez'amalobo anti muzikkatira ku muzira okufaananako ng'abalinnya emiti egy'amasannyalaze ne munywererako. Mwambala ebikooti ebiwera, emijoozi, amasweta n'ebirala, okosaako enkampa, enkoofiira ezibika amatu n'omutwe gwonna n'empale satu satu okuwulira ku kabugumu. Buli lunaku mulinnyako kitono ne mwebaka mu buyumba obwazimbibwayo ekitongole kya Uganda Wildlife Authority. Okulinnya empola mpola kiyamba okumanyira embeera y'obunyogovu ne kibuyaga omungi ali mu kitundu kino era nga we mutuukira ku ntikko muba mutambulidde ennaku ttaano ate ng'okudda kitwala ennaku ssatu kubanga okudda si kizibu nga kulinnya. Wadde ng'abamu balemererwa ne badda gye bavudde kizibu okubivaako kubanga buli w'otuuka wabaawo ebipya bingi ebinyuma okulaba. Mu nsiko y'erw'enzooli mulimu nnawolovu nga zino eziriko amayembe nga zino kizibu okuzisingana mu bifo ebirala wonna ssaako ezo ebika ebirala. Ekina eliwempe limu. Another one. Mayembe abiri. Another one. Mayembe asatu. And another one. Terina mayembe. Eno waliyo enjazi ezinyuma okulaba nga mulimu ezaasamye okukira empuku ate ng'endala ozisanga waggulu ku muzira. Wabula eziri mu muzira muziyitako nga mwekutte ku miguwa gye babasibako mu layini nga singa omu ku mwaserera abalala bamusika n'akomawo ekikifuula ekizibu okuserera n'ogwa. Asibaka akuuma kana akatambulira ku sinono sibuli ngato jojjayo nti egenda kulinnya ku sinono. Eno ono oyinza okulooza nti naagira naye se bafumite obuntu buli sharp obulaba ate akaluba tavaako ne bwogezaako okujjako kwegafu ojjako kapisi katono naye ng'ofubye nnyo kati ogenda kulanga kasaanuukira munga. Olusozi luno lujjudde obulombolombo n'emizizo era waliyo ensozi ezitasongwamu nnwe nga muno mulimu ensozi bbiri olwa kitasaama ne mukyala we Nyabibuya alowoozebwa nti yawa abakyala emikisa gy'okuzaala era nga zino ze zaazaala ensozi endala zonna ezikola lw'enzooli. When you come to the mountain when you have been pointing then that is a taboo and it can rain cats and dogs from morning to evening. Waliyo emidde egigambibwa okugoba emizimu egigaba enzaalo n'eddagala eddala. Mu nsozi zino waliyo n'obuyanja obw'enjawulo ate nga buno bugazi era ng'amazzi gaamu ganyogoga nnyo nti n'ebyennyanja kizibu okubisiŋŋaanamu. Wano wonna nsuubira wabaddewo nga leki yonna ennyanja yonna ng'etuuka wano ennyo amazzi gano tegeetaga kufumba singa oba oyagala okuganywa kubanga gava butereevu mu muziro omungi ogusaanuuka n'ebibira ebinene ebitatemwamu miti ate nga waggulu ku lusozi teri bantu basobola kugakyafuwaza. Oluducinga stress gy'oba nayo ekyokubiri okendeeza ku masava agandibadde amangi ennyo mu mubiri n'aba abalwadde b'omutima oyinza okuva wano nga ddala ofunyeemu enkyukakyuka kino ekifo kirungi kikakkamu okisijeni wali. Josephat Seguya ne Thomas Muluka bakusakidde eggulire lino ku Rwawukedde TV1. Instead you give me your